president we mbadde njogera naye nambuulira ekiriwo from his mouth to my ears nambuulira nti yes muzzukulu tuyinza okuba twayogera ebiseera ebyo mu March nga Right Honorable Anita ne Right Honorable Tayebwa betuliita naye byakyuse ebyava mu kunoonyereza bingi ebitagenda kuki n'agamba ye ali democratic ate abatayagala muntu amugeya biwulirira ebbali era n'agamba ku Lwokuna yatwala obuvunaanyizibwa bonna n'abayita Olwokuna lwa wiiki ewedde n'abibalaga byonna nga bwe baali babimulaze kati ne mugamba muzeeyi kitegeeza nga si birungi n'agamba of course nga si birungi n'agamba naye kale ekyamazima enkola ya president takaza oyinza okuba olina ebintu nga 10 ye n'akutiipingayo bibiri okukutegeeza nti si musanya takutuuzawo nti akaze nnyo musiibe ku ekyo so andaze nti yabalaga nti ebintu bingi ebitagenda kuki ate bombi era ndaba abantu beetikkako nnyo Right Honorable Anita naye yandaga nti ku bombi nagamba nti however nti ku saidi eya deputy speaker sort of yalinga ensobi ezimu azikkiriza era n'azikola ki n'azeetondera naye nagamba nti Right Honorable Anita n'amulaga nti ye asobola okuteekawo fight ekakasa nti bye bamwogerako byonna bikyamu so ne mugamba ekitegeeza kati n'agamba nti ye nga president yarecommendinga si kutukaka yarecommendinga erinnya lya Honorable Jacob Obote ne mugamba nti mwattu nange emabegakawo nali nawulirako nti yeesimbyewo ng'oli omugenzi yakafa nagamba yeesimbawo naye ne mustopinga ne mugaa chance tugiwe Right Honorable Anita so abantu abamu abatandise oleeta emboozi eno nga erimu malisi abaagala okifuula nga aziifu president oba yakozesezza malisi oba kukozesa Anita nga ne bamusuula namwe mubiwulira bamu bali mu byogera si bwe kiri wabula ye ali democratic era akulaze nti waliwo Jacob yali ayagala okujja ate n'amustopinga n'aleetaani Right Honorable Anita so nambuulira amazima nti recommendation eriwo essaawa eno era gye bagenda okupresentinga eri caucus yeyokuba nti Obote yagenda okukwatira NRM bendera mukwano waabwe n'agamba however ababaka muli baddembe kubanga mwe balonzi oli waddembe okuwakanya n'agamba nti ye aleese omuki n'agamba naye akalulu k'obwa sipiika alabika yali teyatwala budde kutuwa bulamu nti akalulu ako sipiika tulina kubanga ffe tukwagala mu ntebe n'agamba kati nga woolaba Jacob nti tabibaddeeko nga ye aliko byo byabwa minisita wa defense ne bamurecommendinga nti sort of bwe kirina okuba n'agamba naye kayonoonekera nnyo mu biseera bya Right Honorable Olanyo Omugenzi versus Right Honorable Kadaga